program Zura Mazima wanakutana ya Fair Zura Mazima Express. Yeah man tuchalife sewo niwe tuteyanjula tuli tuchalife nga bwetubera bulijjo amanya mugamanyi amanya mugamanyi doza ate tubichetagisa okweyanjula buli saa kuno mwaka tetugenda kweyanjula era mugudo guno mwaka tetulina kuddamu kweyanjula eti bubuli kati ate okweyanjula tulina kulekera balia negati otweyanjudde ebbanga lyonna ate na muddemu mumbu ate tulunze gundi ne gundi Woboya galakali rwoza mbugundi ya akolo hizo no teka uno gamba ni akola shu wala no kwa teka u kwa ya galo rwozo ba ya jikola kwa teka u kwa ya gala na yenga feyefe ilabe yuwa fe wete ya utanisa na tera ngeda tsoka mtumira kama ntavali Omani amantavali Abdabi amantavali Kata amantavali Jordan Kuwait na imu wana waipazizo Mato keka diye, tezi kola, bezi teke kozi merenga zidi constant. Awantu wala wemulu unji jetula gaseo. Ama munde tulia wotu wengkume tonye mbera techa tegereke. Mbara ninge gamba o. Zuhi sewu, struggle. Gamba gundi. Struggle maajiri. Gamba gundi. Chi? Anti chiriyo chiloto chewaloto. Echo mugenzi. Omugenzi sabo omugenzi omugenzi yalama mutabani weta mujiranga omugenzi yalama mutabani weta mujiranga la babu atero hizo no close yali mu government avuga bwati otherwise wama abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait abantu bali Bahrain mbagala nyo mbagalira ddala abantu bali Singapore I love you so much when it comes to Australia I love you so much abantu bali wanokubutaka mbagala nyo mbagala tonu jamu avudde abantu bacha atunda mask zichakole ebisente tuze wiki mtu genda anaye abantu bacha atunda mask sewo alabo anaacha aduna mask nenga abantu bali mukulanga bivuru naye abana nenga nayo abayimbi ba Uganda tebakwatibwa nsonyi se abantu bali nga bafa covid mu mayumba enjale baluma teba contributing ako wadde chindu chonna naye kakati abantu bakabagula obwe bati batanisa okulanga ebivuru sebo tebakwatibwa nsonyi wama mbadde nchabagamba bali Australia I love you so much abali mwena mwe jemuli mbagala nyo mbagalira ddala we mwena jemuli otherwise tuli mugenda chengera mwena mu story jemwala ba yabana bebali ba beba abalwanira kulumbe omuwala nabba ekifundikwa nadduka nacho nga abana bagamba nti mama wabwe omuto yeddiza ebintu byonna byonna byabatata abo obukyalufanga ba afa abana bali abo balajana unfortunately abana bali ba contacting and abaina ba sister baba bali ebweru aban contacting yabali musize ba warabu naye unfortunately nali bize but today I've decided to genda okula baneze nsonga nazo tuzimalirize ngabo ekiri no feba kamala byonna mu mwetulida mu YouTube kamala sagala kuyingirira ate ebitibwa bitali byange kamala byonna mu YouTube so tugenda kuchengera tulabe ensonga z'abaana abo nazo tuzigusa abatajukira proshay omwagira banyo kubukedde nga amawuri ago gayitinga n'omwana abaana balajana omuwala abbye ekifundikwa dduse nakyo abaana balajana katunyumira olugendo tuli mukajjamu kali mukajjamu katusoke tuve mukajjamu ngenda soka mpawe updates awo nga bwetwokera ekyengera tovako tukyali program Zura Mazima okyali naffe ffe bennyini baffe tetukyeyanjula baffe gwomanyi teka obwo oyagala baffe otherwise nesibu jamu avuddewa abantu bayina emmotoka bannayuganda balina sente bakabisa kajanja kumanya bakabisa kajanja naliko kugondi wano express waliwe tusasulira nenga ne jamu sewa akutti nenga tusasula 5-5 sewa katika kata motoka obwe buti singa mubunji wa mu kati nga ka naye akosoba te mukanguliranga ako mukande kese nange mwenyini nyini nange mwenyini nyini obuzito bwange bwako kati bwe nkatula mukabika wabisa mpira ama katusoka tumule mukatana nyo oluvanyuma tukomeo tuolokere ekyengera I'll be updating you katugenda tulabe engeri gye tutaasamu abaana abo then ate waliwo ne story endala gye bampitidde omusajja musomesa bamufeze baliwo bamaseeka bwe nali kuno ne bannange ne mbagamba nze sigenda kulangira bamaseeka bamaseeka bafere
abamu mwalowooza nti nno ndi mukusaga ebintu ebimu byenjogera bimala tuukawo ne mulyoka mulowooza nti nno nayo kitegera bwe nayogera ku babbi bano bashifa bani bani ababbi abebuso ababbi ebusoga nagenda okulaba ng'abantu bavaayo waliwo ne channels ezatandika okulaga ababbi abebusoga so bwe nvaayo ne njogera ku kintu kino abantu abamu mulowooza nti nno kiki naye otherwise ekintu kino buli kyenvaayo ne njogerako already mba nsose kikola coach research bamaseeka bafere bannaye waliwo story gye bampitidde abamaseeka gye bafeze simanyi bafere omusajja amayumba ne bamubbako ne sente otherwise enasa nawo Uganda. I'll be going there naye tulabe we tusobola okumutaasa otherwise katumulemu katanonya oluvannyuma bwe tuti tukomewo. Nkalo zinonya zobu kongo vule, makagwa mugenzi Robert Chivule, seruwa de chengira, wa mulekwa. Mbasa ze, kwa lupanyi mwalo kuli, danti nyabo, moto na nchinga poli ni. Teke so kwa wolo mbelu wa chitabwe, matawa tegeze zako. Teba chibanya na teke kwa mbelu wa tata wafe, kwa vula vete kekelebi ya abwe. Ya, mbye, na vye nevi alikone watu wa chitabwe, kwa nizako. Mbune wasane wakana na chitabwe, maso. Bagambe bilango by'olumbe lwa kitaabwe babiwuliridde ku radio n'okwe kusitukiramu era nga amaziga gabayitamu balumiriza muka kitaabwe okuleeta abasirikale ne bakanyama babakubye n'okubagaana okutuuka mu luggya lwa kitaabwe okutuusa abatuuze lwe babiyingiddemu. Balumiriza nti nyabo yandibanga alina kyamanyi ku nfa y'omugenzi eyava mu bulamu bw'enseno omwaka oguwedde kubanga miseera ekyo nyabo ono yali apepya ne kitaabwe omuto ayitibwa Suleiman Kakooza n'akwakula ekifundibwa ku mutaka abadde agenda okusumika walugembe n'adduka nakyo. SGDD zibadde ngumi na nsamba gere nga kitaabwe omutoka Kooza bwalumiriza okupepeya ne nnyaabwe abasomogo okubafuutula ssaako n'okubakubaga konde agabalese nga bawulubadde. Program zula mazima kuchana ya fia zula mazima express naba gandhi sigenda kudamu kwe ya njula linya already you know me so sigenda kudamu kwe ya uwe mpwa njule atecheta agisa ok so mbwetu chwe tuli ngabwe mba gambia we have come here tuli chengira tutuse chengira I told you earlier that abantubanji bali azamanyi so we have a lot of families abantubanji ya bali mukaba na inga funafena monsimu nebisele bisinga tukolera family za fi but chisingo bubinti no family za fi tuzi leka kuhunsa tezo na izibo na angona atebo abantu abate kuhusa kufamilezo nebasigala nga babe benefitinga chokanga atefa abana bafe basigala ku nsi. You saw this kubuke deranga abana bakaya nanze nsubira nti no abana bano tebandika yenye singa bafuna rights zabwe. Second they deserve to be listened to. Nabagamba nze at least omufu avayo ne yerwanirira. Yes. Omufu avayo nabanje ebintu bye. Ekyo kyonna kiragira abakivumirira mu kivumirire mukoleki naye omufu ye amanyi okusinga abantu bonna be yaleka ku nsi kuno akimanyi bulungi nnyo amanyi who deserves what amanyi omwana we amanyi yali mukyala we amanyi gwe yafa kyaye amanyi everything teriyo muntu amanyi kusinga mufu ate ffe obukyanga tusoma batugamba nga mu Africa mu so wasoma leri kasoma wasomera musomera kimpozi siyawa ndiyamu mukayembe okay fwa tugamba nga mu African tradition Saturday the legs are not dead
ojukira ko muda history. Deads are not dead. Oshagira. So mu Africa abafu balinga sibafu because omufu asobola okwogera. Omufu asobola okwerwanira ekyo nzize nkikola emirundi mingi and I'm very sure. Omukyalo ono saagala gamba nti nomubbi, saagala mukasetratinga, naye kye njagala okutandika nga mmugamba. Anti mama, sikumanyi, sikusinganangako. Naye bw'oba okimanyi, kino njogera, nga nze. Nti bw'oba okimanyi, nti mazima ddala emmaali gy'olimu yaba mulekwa. Ng'okimanyi nti n'omugabo gwabwe gwe balina okufuna tebaagufuna mbadde nkusaba nga tetunnagenda wala wakyaliwo gaapu esobola okubayita n'oyogera nabo n'obawaako omutemwa gwabwe sandyagadde tutuuke ku mbeera nga gye tutuukako bulijjo ey'okwegayirira ey'okukola biki nga when it is too late. Teriyo muntu ajja kulwanira bintu by'omugenzi okujjako omugenzi mwennyini. Nkimanyi abantu bangi mutera nnyo gamba nze njagenda wano naye ebiseera ebisinga waggulu w'omumanyi wabeerawo mumanyi. Waggulu w'omumanyi wabeerawo mumanyi njogera kino. Ate mbasuubiza buli eyali ku mmaali y'omugenzi nga yagitwala nga mazima ddala yali tali supposed gitwala. Ogenda gisesema. It's high time. Abaana bonna mubakunganye bafune obwenkanya. Ng'omugenzi bwe yalinga ayisa abaana be nga tannafa bwe twandyagadde. Really, lwaki abantu twagala nnyo ebintu by'abafu? Lwaki twagala nnyo ebintu by'abafu? Okay. Ngenda kutwalako mu kakilipu kabala bambukedde ongambye olina footage w'ebintu ebyo byaliwo ebintu ebyo biina byebimuwa birikodinga ok tujja biraga tofaayo otherwise nti n'abaana wano abamu ku baana abamu bali bweru bangambye omupozi omuwala ali ebweru yani yasinga okungamba umalu amaka gaffe gaggwawo tuyambe tulaajanire and I'm very sure what me right I'm very sure abana bana bagenda funa obwenkanya for that what me to the right I'm very sure abana bana bagenda funa obwenkanya nga sina bana tandika program nzida mu kugamba mama mukwano before it's too late omuzungu agamba prevention is always better than cure mbadde nkusaba oyita abaana bano sandyagadde kye batuukako olwaleero kituuke ku baana bo oba kituuke ku ggwe oba tukeera ku makya tulabe ng'okaaba ng'owoluma ng'ogamba omufu akukola kino na kino oba ennyumba ewunya oba ennyumba amabati sandyagadde tutuuke ku ekyo mbadde njagala tusooke tuteeseganye abantu bano bafuneko omugabo gwabwe abamanyi enkola yange mugimanyi sitera kunyiga muntu okujjako nga muwadde chance ejja naye omufu agenda vayo yerwanire kasokere kwani sokere kwani gwe mbambuza nyawo gye baliko okay amanye go nze bamta na chiule samali ani na chiule samali Oli mwana wa kumeka mwana family? Ndi mwana wa kubiri mutata wange. Oli mwana wa kubiri. Okay. Oyo masoko kanzile kwa. Tebwe nyama manya. Manya gange nze Natasha. Natasha. Ndi mkwana wa Samari. Natasha, ndi mkwana wa Samari. Toli Muganda. Asi Muganda. Mumuri wana babandimu. Babandimu. Okay. Okay, atebwe sewa. Mamanya gange nze Samuel Emmanuel. Gwa wano family yo ukola mungani? Ndi mwana makao. Wali mwana makao? Wali mwana wa wakumeka? Mze nsemba yo mubakulu. Nsemba yo mubakulu echi. Tuali mutemuli baganda. Mbela wakuna. Mbela wakuna. Na uchi manji ntizo chombola mkaza wanyo. Mbela wakuna. Atengwe.
Musanyuke kuba baleta music nga apreyingira waggulu nnyo so nga bakuba ennyimba nnyingi biki kati nenkwata akazindalo ne ngamba DJ nteraako omuzindalo guno gubenga gwogera nnyina kye njagala okugamba abantu omuvubuka teyali mubi nga nteraako bwanteraako ne mugamba ne ngamba abantu nti bannaye mulye musanyuke naye we mumaliriza mugende kuba olumbe lwa taata wange teruliiwo. So kanyama na veli na nkuba. Nali simanyi nti baganda nabo bali bambaka emabega. Bwe bawulira eddoboozi kati be bakwata kanyama ne bamugamba tojja kukuba mwana wano si wammwe wano waffe. Kati ne wabaawo omwami omukulu eyajja n'atwambusa waggulu. Kuba tutera tuza meeting wansi mu kalina ya wansi mu fulee esooka naye baali batuziza dda meeting eyaabwe ng'abekika n'abantu abalala be baagalayo eri waggulu kati fe twayingira ogenda mu lukiiko olwo twakubwa twasangayo bakanyama abiri olwedde nga bali eyo munda n'abapoliisi ne batukuba ne tulwana nabo nga tubagamba ffenna ffe tulina obeeramu ne tuwuliriza ki ekigenda mu maaso. So twakubwa olunaku olwo twakubwa kubanze bankuba ekigala ky'emmundu ettama ne lizimba liti ndowooza oba n'obuntu bukyalabika buno kubanga munda mulimu ebbwa mu ttama. So batukubwa twakubwa ne tugaana okuvaawo ne batukuba mpaka era webaleeta ne batukasuka ebweru kuba n'abapoliisi abamu bali batukochingidde emmundu nga baagala kkuba oyo muganda waffe omukulu ndowooza nga bamanyi byonna byonna tulaniza bwezifa obutaka naye abeere nga mugenzi kuba olwedde nga twakava okuzika taata waffe omukyala yajja n'ayombera we twali n'agamba muganda wange gwe nkuwadde ssabbiiti ssatu ogenda kuba oweddewo nga naye tukututte ku malaalo ga kitaawo kasita ekijja yakakola kipya. So ne tukayana naye ne tumugamba nga omuto oyina kalenda gwamwa ssabbiiti essatu n'agamba nze mbagambye ebyange bikomyawo tumugamba kale katulabe oba anaafa. So muganda wange yafuna accident mwezo kwolwo enkeera boda yamukuba n'emuyuza ekigere ani ono oyo aine enkovu
So accident yafuniramu accident satu omwali ne yagalo mutu alira dalala dalala nti bamulonda bulonzi mukubo mukwano gwaffe banavuga bimoto ke binene yamusanga mukubo nagambo yomulezi accident yeyo ninga ukamvemo okuvamo okulaba nga omwana amumanyi natukubire na masimu natugamba muganda amwe afunya accident na yazilise tanadangu lokumalesa wanamba nga azilise bwe yalinga dengulu nafuna omusujja ogwa muziba n'omumwa nga takyayogera. So netweralikirira nnyonyo nye tugambo waye kirabika sabbiiti esatu zigenda kola kikutwala mukulu waffe. So netutyamu kubanga ffe tuli baana bato tetusobola kweyambayamba ebintu byonna byonna bitutuuseeko myaka gino kubaffe abamu okutugoba ewaffe nze bantwala ne bansiba ku poliisi. Okunsiba ku poliisi nze nayise bakangako mukomera sibeerangako ku poliisi. So bansiba nga tebaganya n'abantu kundeetera mmere kati awo nze nange ne ngamba baganda bange mumanyi njagala nnyo okubalwanirira kubanga wali ate mmwe abaana bammwe bwe balina okubeesingira naye nze ate gye mba nfumbiddwa osanga nnyinza okukolayo ki amakanda naye kati mmwe nze mbadde tulwana kukola ki kubeera nga mmwe mufunawe mukola ki we tuva abaana bwe banaatubuuza nti maama bakuzaala wa ne tubagamba awo we watata wange oba naabuuza taata we taata jjajja yali abeera wa nti awo. So nze ne nfunamu okutya ne nzigwamu n'amaanyi we nava ku poliisi nze sadda na waka ne nsooka ne nsonyiwako ewaka. Kati ebyo byonna byonna obusungu kwe bwava olw'ebintu ebibadde bigenda maaso okuva taata waffe we yafa ate nga tafudde ebbanga ddene yafa mu gwa musanvu nga bbiri lwe twamuziika omwaka oguwedde. Omwana oyo bw'aba ayogera you feel the pain if you look into her eyes owulira obulumi. Sometimes abaana abawala balwawo nnyo okulwanira ebintu but when if you see a woman oba omuwala ng'alwanira ebintu bya famire kitegeeza nti no abawula pain. Omukazi oyo yagambako mu interview n'agamba nti mmwe mwagala kuzza nnyammwe kyekibalwanya saawa zino naye ate nga nnyammwe taata mwe yali yamuzira dda yali yabaawukana dde emyaka nga 11 emabega. Is it right? Webalwanira dde wa kitaabwe si yali abagulira emmere si yabagulira ekyeggulo si yasasula emizigo naye tubagulira okuva ku panti tubagulira ekyemisana tubajjanjaba baagala ki kati ku bo kye balowooza nti twagala kuzza maama waffe ne maama waffe waliwo we bamugirako interview kubukedde. So we bamugyako interview naye kennyini yeeyogerera nti naye alina ebintu byalabirira ewaabwe era waliwo ebitagenda bulungi maka nga tukyali baana bato naye twali nga tutegeera. So n'omwana w'omwaka ogumu oba ow'emyaka ebiri atandise okwogera aba asobola okujjukira k'ebimu ebyagendanga mu maaso mu maka ga kitaawe abo bennyininnyini be bajjanga ne balinnyirira amaka ga maama waffe nga bakyali babbali. So nabo bennyininnyini baali bagamba twagala tulyeko ku bintu oyo mukyala ebimunyiriza kwa maama waffe yali mukazi ng'anyirira nga munene buli kimu ng'amaka ge geeyagaza ng'alimu n'abaana be kati buli omu yali agalwanira ndowooza ng'alaba agalimu anyirira. Naye nga kyennyinza okugamba abantu maama wange ayina gye bamuzaala nga ffenaffe tulwanira ebyaffe nti bw'oba ogenze egindi n'ogendewa bisobola okugaana naye amaka ga kitaawo we gabeerawo oba osobola ofuna gy'oddukira. So we biba bigaanye bangi bagenda ne ku mawanga ne bigaana ssente ne zifa naye ng'amaze ebbanga emyaka nga 15 ng'ali eyo n'akomawo ng'akuze tewakyali musajja amutwala tewakyali wajaddukira n'adda ewaabwe kati ffe batugoba ewaffe simanyi wantu walala wuwa we tuyinza genda kubaawo wokka we tumanyi. Asula
So wano nti awo ubele otambulo da Usanga abantu bakutambulirako Enchilo wo ingila newe gali da abantu bako onkone nyumba Noga nakuororo nakuroru mbe basi ndika wana abantu Matunua nye batukube mune emigo Kugana kubera kulumbe lwa tata Na embo lumbe lwa tata ororo ronaro na tetuwa rutege ilanako Bebewe naku nye batake kuo lumbe Yusofa nopna wechilange chaisi wa kubuke nge Nga chilangi wa bantu babidi Mama no yomua nangele Kukwe chili batu wezu Eligambe Na ega, echilango chalangi wa bantu babidi mama No yomulenzi So, fete tuina kakwate kuchitafe ngawe batu gobera mulumbe muluchiko Ntitula ikatulibana batu enda bali Mama na atu siva mufe baga Mtata, mama na atu siva makago Na enga, chenye nzo gamba abantu mama ange Taina interest yeko mawawa Nebigenda maso, tosobola mulwa nililango omukomi awawo Kuba naye mukazi ayagala obulamu bwe byo nebigenda maso awo Bitwala n'obulamu nze wawe natuuka nga buli wengende wa taata wange n'omutwe gugula okumbaluka n'engamba oba nzaliko ekikyamu Naye nga wenna nsonyiwa n'embeera eno ewange Nzikakkana n'embeera mu mbeera ennungi era baganda bange abo ne mbagamba Byonna byonna ebyali bituukawo olw'okuba balaba ng'oli bw'aba atambula mu bino eby'amateeka amagezi mangi So nze wemba njogera kuba baganda bange nze kye mbamanyiiko tebamanyi byakwogera tebamanyi bintu byakkaayana tebamanyi bintu ebyo era okuvaayo okwerwanako mawulire nze yasinga okukola olutalo kuba bo tebabimanyi just asobola kulaba muganda nti bamuyiikidde omukuba n'asituka n'agamba nti nedda Katika mbuse, olu bakenya wanga wangu kuwa nga abantu vechika, abantu tebali uoka au Because tata wa mwiyari munga vika Iti yari ya manyeki mbwa na mchengira ulu mwosa uli umundu yena Wanda ni wawa Kampala Niwe Kampala nga wangu manyo munga vika Chibule, chibule Chitake, kakati chembuza Teina yoke mikuanu Oba Abe, abantu, nga sina wakupoka kunganda Kwaze nganda zichuruka Abe mikwano ya mmanyi ntino nga kumwakula ngango gamba hao Yali mikwano kwa tata nyonyonyonyonyo Tembele zino sogolo mtu uke na mgamba na hiko wali mikwano kwa tata Mwachi chini mwechiti Kati Kwele Kono kasoka yo gede nge na kujira Chitofu mzee yenia mikwano mienji Because kwa mwali mwana mwlezi Mwali mwana mwlezi lese singa na tambla nganye ni mzee wange Kuwange loko kuwaze mzee yazia msumilo nga hiduwa miaka Kumina gumu na lima zecho msambu Kwaze first grade Mzee inakwata na anteka mduka yu selevi Labantu kuna nebabayo na abo kuchalo wa kulukulu na Mzee inga yaba gambe chumuzo mwana wange Njagala ankole na ye Ategele milimu jange Kumanga gwe njagala be mu bintu byange Gwe mba mbude wonga buli muntu gwa soko Mkubuzi zeche buzo Taina yo mkulu Mbogomanyi Mukwano gwa tata wamwe abasinga we bali naye ensongeze zali zitambulira baze esambo olw'ensonga nti kugamba zaabasukkako olw'ensonga nti n'abeekika bali beetadde nnyo okusaidira omukyala n'abamu ku mikwano gy'omuzeeyi abamu ng'omukyala abeefunzizza olw'akasente nti yayitanga nnyo mu mbeera eza ssente ogenda ng'abantu abamu agenda bakwata ku bwati omukyala ono gwe twogerako mukakasa nze saagala nnyo okuwaayiriza muntu mukakasa ye kalubanywera mu interview nalaba nga mulinga abalaga nti nno omukyala ono alina enkolegana ne taata wammwe taata wammwe oyo taata wammwe mwenyininyini muganda taata wammwe kati muganda wa kitaffe ne mu baganda ba bajjajja sista mwe kyeyogedde nno temumanyi kunnyonnyola kituufu amba kasooke nkubuuze ono gwe baalaga mu mawulire nga muganda taata wammwe omutuufu si muganda wa taata waffe omutuufu wabula bajjajja abazaala ba taata baffe ba luganda bwe lutyo luganda bwe lujja
kati ku nsonga eri eyokugamba nti nabo baba kwano bataata baffe tebaaliwo kulumbe kutulwanirako era amaanyi ge twasinga okubeera nabo abantu abaali batulwanira baali bantu bakukyalo kuba baabagamba bano abaana be tukuze tulaba nga bakula ne taata waabwe be baana be tumanyi wano temujja tuleetera bantu wano be tutamanyi nti nate be baba sikira omwami wano gwe tutamanyi tumanyi nkyo bagwe mututereddeko enkya anaakeera ng'atuvuma naye nga kuba n'abaana oyo musika gwe baateekako oyo mumwana mwana w'omukyalo oyo si mwana wa mukyalo oyo oyo maama we yamuzaala walala taata waffe yamuzaala walala mu maama we yamuzaalamu omwana omu kati bw'amuzaalamu omwana omu naye maama we teyafumbako mu maka ga taata waffe tetwamulaba naku na kati nze simumanyi maama we kuba ne kufa kwa taata waffe teyali nnyawo teyajja kati nze simumanyi sijja baŋŋamba mulumbe yajja naye nze simumanyi jjukira oli omwana takwatagana naffe tatumanyi nga baganda be kuba watuukira ogamba mukulu wange oyo twali mu meeting emu n'amugamba atakulekera tomulekera so kyankuba wala nnyo ono kwe kusituka ne yeetonda n'okwetonda ng'agamba atakulekera tomulekera mba nnyina kye nakusobya muganda wange nsaba onsonyiwe nze wano siinaawo muntu gwe nnyinako ki kintu kibi kirowoozo kibi so muganda wange njagala tubeere ekintu kimu kubanga tukulabye bukulu fayini naye tukwagala nga muganda waffe nze nakoma okumulabako baamuleetako komuolide nga tukyali bato ebyo ebiseera nali mu P6 ekitegeeza ye yali muto ku nze so baamuleeta ng'akyali muto yamalawo wiiki emu ne bamuzzaayo kati nzizeemu omulaba ng'asoma senior 6 taata amugyeyo ddala eri gye yali abeera nga bamugabaagaba nti ewantu wangi so taata n'amusabayo n'abagamba kajja amalire wano ewange senior 6 nga bamusaba ssente buli kimu bamusaba bintu bingingi n'agamba kajja amalire wano kati abadde ng'abatudde senior 6 taata waffe waafiiridde kati kyekyala kyenjagala okubuuza kambuze ono mwana omukulu kati kambuze olina kyoyagala okwogerayo kiki kyoyagala okwogera kyenyinza okwogera temuganda waffe oyo maaka tetuyinza okugamba ayinako obuzibu naye nga ebuzibu obuli awo nti n'omukyala mulogo nnyo kuba omukyala oyo nze mbeera njagala nnyo okubeera ewaka ewaffe wa muzeeyi era we nali mbeera nga muzeeyi tannakola ki tannafa naye lumu mba nnyingira ennyumba bwe nti nga ndowooza omukazi ennyumba kuba ndowooza we nagiyingiramu ne tuweramu abantu bameka babiri nze n'oyo maama kati mba ngiyingira ŋŋenda omuwulira ali eri mu kisenge yeerogojja nti kyobaawo ba biki ebyali bimunyiziza nga ali eri agamba kyoba nze sijja kukoowa kuloga era wayitawo ennaku bbiri ne nkwatamu ebyange ne ŋŋamba sijja bbeerawa wano naye tuyinza onnyiigira omulenzi naye nga tulyawo nga kumbaomukazi yamulogaaloga kubanze kasitayayo gera ekyo ne nkwatamu ebyange ne ŋŋenda tebaamanya nsonga ki ekoze eki era enajja ne ŋŋambako baganda bange maamaonomuto ye ayinawo abaana bameka ayinawo abaana basatu bonna bamuzeeyi sijja kukulimba nti bonna bamuzeeyi mukakasiza otya nosi bamuzeeyi nga muzeeyi tabagambangako mbusibale muzeeyi yava gweoyagala okuddamu kati abaana b'oyo maama ne taata yafa ng'omukulu agamba oyo omwana siwuwe kati ng'ovudde ku ky'omukulu waliwo omwana asembayo obuto ng'oyo omwana kigambibwa wa aji kuba aji kulumbe yali ebbali ng'ayina bayogera nabo n'abagamba nti omwana wange naye agenda funa ku by'obugagga by'omugagga agenda funako emigabo waali awo omwami emabega maama gwe yali ayendako bamale bamulekewo taata afune amaka amalala gw'oli omugole gw'ataazaalamu afudde tamuzadde waliwo omugole gwe nawulira bagamba nti simanyi yamalawo bbanga ttono
nagenda nga mama wa mchijanya. Oyo. Chama ni kwewe yoke na kuna chama ni ya mwoke. Yari kundi yono, yari mulefu ni agende ya kwewe. Lidia. Na ye tata genzo ufa. Kwa genzo ufa nga ino mtama mwela wa sambi. Yari chenge dao. Na yu wali. Akole la mna luko longo. Yari mkwela business na luko longo. Bamu kwela ye vivye. Ye baga mkwela ye vivye. Ye tegeza ye notari nyayo. Notari nyayo. Okay. Kakati tata mwela zula ntino mchala yenze. Koyo haji kwe kufuna galia makaa malala kufuna makaa malala tenga nechi la tata yali agamba nti omukazi onayagala muta ngachogedde mfunda nyingi kuba waliwo abantu betusobano okuleta abayinza okuwa obujulizo obwo kuba baliwo nga tata ayita mukulu wange naayita nono Serubiri naba abali bafumba mu kiyungu ebyo ebisaya nabayita nabagamba bwemfanga omukazi ono tatwala wadde n'akajiiko okuva mu bintu byange era wembanga nfudde yabanga akoze eki abanzise so tata omukazi already yali yamugoberanga kwelo sinaye ng'omukazi yagaana wabula ng'empisa zamulaga zatulaga ne maaso gafe abaana ng'aziisamu tata waffe naffe nga kituluma okwata engoye z'omwami we n'ozikwata n'ozikasuka mu kkubo. Yazikasukanga mukubo tata nazikunganya nazitwala naziza nazino nazikasukazaki nga mugobe amugobe wakamaka wanga fe muzeyi yatuka n'ekiseera nali nsulamu mu nyumba ne mukulu wange sepi yabe ali e Dubai Saudi ali ebwe muzeyi nga asulamu naffe n'atuka ekiseera zaali kyosanga n'atuyita Serubiri sepiri ya kubanga faa bali nga wakulu wa bali nga mumu nyumbe viseri. Nanduka wa mjemu nyambe ngo mkaza afuki dani. Muzeye chizivu. Ndo uzanga ya gala muti na mburi. Ila muzeye urajayo, tuwajangane tumujayo. Muzeye inafurume nyumba. Muzeye ya limukulu kumuchara. Ni mzee yali mkuru ya miaka tano mshale miaka ndo zanga la sasa kwa sababu Mungu mwawe watia kakati za chenguza bino bino tubiyogende ku muchala mzee yali tamwagala bla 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 mwala bako kudame ndame mzee yali kadame mzee yali mzee yali kamarani wegali Kugundi kukojawe tatuwa tumuita jaja ya mbalila ange vitawa niti asuwa kubanga na ye mkasea kwa lukwa nti na ye ya limuwe mbelezo huko ya gariza niti nalitabayo wa si chongo mtu alina kumbela jali ala bawana na hivyo aligena maso edame tebali tele sa mtu yes mwa muzei inga tanafe nkolega na ya mwene muzei ya lietia nkolega na ya fine muzei ya lietia kwa nkolega na ya mwene muzei ya liwa kubela muzei ya lietu wakala Mwana kwa ya ditakuwa samwana cheji. Mwana kwa ya ditakuwa samwana cheji. Langa iye. Ye mutata kwa ya gana mwana wa cheji. Muzai kwa wanga ya liya magala. Luwaji te ya kuwa takevi yovu ganga. Na hivyo wanga achari mula. Muna gamba kakati mwana wa wange. Because ya liyo renda alabu ngeri yo mkazi ya mwisamu. Ngwe kwa ya mbuzo. Njaga lako mbuzo liyo mwana deni mzee kubu. Luwaji. Kati muzai rachi te ya sobo la tuwa mbuno baby yovu ganga bie. Kubanga tata waffe yali tasuubira kuvaawo mu kaseera ako. Kati tojiwa muntu ng'osuubira era ogamba abaana nkaddiye ate yabyakirabe engeri omukazi gy'asobola okukola engeri omukazi gy'amuyisaamu. Because mungambye mukazi already muzeyi yagambanga bwenfa mukazi ono akoze ki yabanzise yali alaba already signs. Lwaki teyabagabira nga mwakyali mulamu? Kati n'enfa ya tata waffe. Nenfa ya tata waffe tetujje kakasa. Yafakya. Kuba teyafa COVID ate nga batu gamba nga COVID. Naye tata we yalwala bwe bati. Okumuddusa erubaga twasooka mukebeza COVID. Kuba ebiseera ebyo byali bya COVID nga mungi. Omukebera COVID yali negative nga talina COVID. Ne tumuleeta naye ng'enzise ekola ki? Ekendedde. So ne tumuteeka ku life support eno gye tusobola okugulira gaasi.
kudua lido wano ensanji. So netubela ntumu supportinga nga tugula gas bichiwe bityo oxygen nga abela ku life support nga tachasa nga batugamba maugwe ge gakola chi gagwao bagafna gachiria ne gakola chi netumukebeza nga wabula enna ku ntonondoza tusibule still nga tata taina chi covid na yakati engeri tata je yafamu bayomba kokono mchalo oyo ku kitanda naye tata yagambe kigambo kimu singa nategeera nesitali ya mmereyo nesitaddamu kulya mmereyo osanga wendi ngenda tereza ebintu ebyakulaki nesitali na tereza kati emisana nali mberanga yonze ne mama nga nzija ne naba ne neba kabano ne basulaye mu ddwaliro kati kumacho genda yo kati nze nasoka nendwa nendilayinga kwolo lunaku naye nga simanyi kiki ndilayingisa kati ono abaya katuka na ngamba duka muddwali abasawo bangambye mama ali mukuyombesa omulwadde nengenda nalinya boda nenkola ki nengenda natukira mbudde nga tata akyakola ki ngayogera buli kimu nga aina n'amanya agasindika sirinda na jisichusa nafuna watu ula na eja yu nekatanda na nga wona akole emirimu na inga ichintu chokeji kusungu wakusa nga maugwe gogo gafa omukazi natandiko teka ustore ntino tata wa muyanyo yanywa sigara nga achari muvubuka na inga tata wange nkuze simula wanga kunga anywa sigara yakoma ukunywa sigara ndoza nga ziba kanza la buzazi so netu ne era na mubuza kuba we nafuna mwaka time ne tata wange ne tuogera ne mugana eta tarachi otulaganga fe botayagala chichi na gamba singa nabalage nabakuza mucheju buli omuya ndi badde tasobola kulwana we stali naye munda ganti musobolo berayo ne mulwana mu nsenu ne wembanga mvuddewo musobolo okukola ki okwerwanako. So nengambo sanga tata wapete ya tukola chi te okutukuza we batyo nga tayagala tubere chi banafu so echi tata wango kubera nga te yatuwa business ze obabichi yali aina tayagala ofumbo tegeka kuba yaina plan yao nga nene eyo kuzimba wo kalina buli kimu kibere mu kalina nga ne wansi waliwo parking mu kalina eyo so alabika yaina plan then oluvanyuma nga amaze okutuuka mu bukadde bwe kuba ye yali agamba nga nze nkolerera bukadde mwange mbere nga nsobola nango tuulakaawo nga nkuba bukubi simu nti nakibuule jangu ogenda olabe bali bakoze biki nga abaana babikwasaganya bikiwe batyo so nga tagenda kubeera mu bukadde bwabere nga yeeraliikirira olwe bizinensi osanga yali ateekateeka asooka akola ebintu bye biggweyo then oluvanyuma atwanjulire ekitaasoboka kye bataasoboka omulina yoko batata abalala muba tata yazaalibwa omu kati bajjajja bano bwe twali ku interview eyo yenyininyini bebansindikira akatambi ako nalabako jjajja ye jjajja amwe ye jjajja mutuufu mwenyininyini nalaba nga agamba nayo ebintu naye tabitegeera naye ng'abasaba mmwe mubeere bakakkamu agenda ensonga agenda zikwasaganya atuusewa mu kukwasaganya ensonga ezo tegeeza ebimu ebyakoddwa ne ebimu tewabikkiriza jajja kugamba jajja kangambe nti naye bamuwuniko ba bamwefunza jajja bategeerera mutegeerere kitegedde kibali kyebalagidde naye kyakola ki nga era boola bantu bamugamba nti kakati muzeeyi twagala tugenda tusabireyo olumbe lwa mutabani wo mu bwangu twagala tukola biki biki ne muzeeyi n'akola ki nakkiriza naffe twamubuuza nti jajja mumpapi olumbe mugenda ddwabya ku baani ko jajja kwe kugamba nti batulabiza kumwe ne mugamba kati ate ffe bwe mugenda okwabizaako olumbe bwe tubanga tugamba nti tetunneeteekateeka oba nti oba tetunnaba kutuula kukkaanya bwangu ki obuli awo kiki kye mubala waina bisibitegeera lwaki ogwasooka lwasazibwamu olwasookera ddala okusazaamu olumbe olwo
Nafe, sifa olio mwami tetuwa mkulidi ya tetuwa, wabula tuwa wae nsonga za fe. Mwami ki? Wali uwa mwami bakulu vechika. Betuwa sange yoka ku... Beta Erwadda. Erwadda. Abe mprogoma jebatula. So, tuwa msanga yeyo, tuwa ino bulumi bunji. Kwa anubali batututte, batute kamu na mafuta ngagawe. Bagende nga baga mbakati uba bie pikachi nga nolume tugenda funa certificate nga boba lese nesente zisasura ku certificate so kuba certificate ze nyimbe bagula angule kati wetu watu ukayo mwami yetumu nyonyolo mwami ya gamba sina bagenda kuoza ntalo za abachiza aba mulekwa mulinda abana abali ebwe mutesene bana abali wano mukanye nga muli ekintu kimu. Sisi so kubasula bali nga temusobola na uliriza wadde n'ekigambo ekimuvuddemu wabula mubayita ebyana oba ensigo enfu. Bana abantu si nsigo nfu. Omwami bwatyo bwe yabagamba. N'abagamba nsigenda bawa certificate ya lumbe. So bano ne bayita mu lukujjukujju ne bagenda ne banoonya katikkiro w'ekika. Eky'empologoma. So y'omwami bwe bamuleeta. Ifete ya sola natuuliriza kuba bali bamutaddemu ebigambo byabwe bamuwadde ne sente kyennyinza okugamba nti bamuwa sente kuba engeri gye yatuyisaamu nga tulinga abatali bazzukulu be yatandika tuvoola kugamba nti twogera bubi tetuyina mpisa naye nga tonnaba na kuwuliriza mwana ki kyakola ki kyayogera era oyo omwami eyali omusaale mu kugamba bakanyama bakube ffe nga bwe tutali baana ba muzeeyi kibuule ne batugoba ne batukasukeru. Bukyanga babakuba. Olutalo lwali lw'amaanyi nnyo awaka. Ne babafulumya ne baggalawo gente. Mweddeyo okwogenda waka. Wasirwadda tumaze okumutuuza. Ayagala ekika ki. Olina okulaba. Ne balina okugula. Agambawo. Batambadde batuula ne bakkakka ne bateesa era tuli batuuze wano naye twewunyiza nnyo ebintu bye bakola lumbe ekiro bakola nga bagadde ebyenti babanga nze siddangayo kugenda waka kuba dine tamali akaterera nti wali ndinza n'okuba terina gondayo waka wenyininyini n'oyogera mu geti yonsi beyi awali amaka gali mu masibe niko business wakule nadayo chombuza amakawe mwaya nizulume siga magaga atawaga mama ngee gata atawaga mwaga shitafi temu hii ingira yu yari azina mazimi ngatika nakuwa kutuka waga agara nienga ina nyumba nienga temana tani kasura mu sawa zinobanya babira yu tewali jiransi na yevi tuso wala ugena huku tuso faba habili ino mchaya vitujila koku polisi ebisumuzo ebigala ugeti kuyingira mu mwalimu ebidomola bya lanji nga tetwaga babbe ebintu ebikozesebwa tata bye yaleka aguze so ne tusibawo nga tumaze okuva bino bye bayita amasanja abantu bagenze bamaze okubakubagiza so we twasibawo mukyala najja natuteeka ku polisi natujjako ebisumuluzo natugamba ye byasinga okwogerako tategeererwa mwana ate n'ekirala omwana si yamuwe ekyokkola omukyalo yakomplaininga nnyo ng'agamba mwe mumwogerera nnyo mbu lwaki ayagala taata agoli ate nga ye yafanga mwana muto oba ekyo kyekisinga okumuluma nga mumwogerera nnyo mbu ayagala taata nze ntyadde mukyala muto muto bw'aba omwami yafa iwadde mutambuza obulamu wange naali yena gwe mutambuza naye waliwo omusango gwe banfunaana fenne gye batandikira okweyagala ne taata waffe batandika okweyagala nga taata waffe tannafa kuba oyo mukyala alina abasajja bangi besitasobola yatandika okwagalana ne taata omuto nga ne taata waali kuba neera mukubbe mmwanyiza taata waffe mukyala oyo omwami taata waffe oyo omukyala ye yakimanyako na bayogeranga ku simu nga taata waali ku gundi taata n'amugyako essimu ye naata n'agitereka taata weyafa ne baddamu ne bakola ki n'agimugyako era n'olutalo nawe lwaganza okutandika okunneetikka muzeeyi we yali yakafa bw'ati ne ntekingova bwe yatekingova naye nabakoleyako wikisezi ebbiri nga bwezimanyi zibakutereeza waliwo ebiso byaganya ebiki biki okitegeera nti waliwo bana bagundi ate onabadde abaana eri mu nnimiro za muzeeyi nga nsangayo
Tata mkoza. Mbaga ngatandika kubuulize mwanyi ngejeza atambula mu biki biki abakozi bali babanja sente mmeka nga ne muzeeyi sente zimu yazimu kwe yali apatanya ya akayumba we kitaffe oyo akayumba mbu analeeta abazimbi bakazimbi so ne sente zimu muzeeyi yazimu wanga ali ku kitanda ndoko ye mugamba naye muzeeyi nalabanga kusindikira sente n'akatabo kakano nkayina sente zimu zaakuweebwa sente zisinga nazeewakana nize mwanyi nazeewakana nembabuza accountability enkolagana yammwe. Enkolagana ya muzeeyi enkolagana ya muzeeyi wamwe n'oyo tata amwe kati saazi nali mu maka yali etya nga muzeeyi tannafa enkolagana yamuzeeyi ab'ekika yali yabejjakoyali yabejjako era abasinga bakomyewo kulwana bulwanyi nga balinaajo w'ekika n'agamba mugambe siriiyo n'atambula n'addayo ono wajja katugeze tata kataze n'agamba muzeeyi gyali n'omugaa kangendeyo n'omugaa n'ogende wa muzeeyi n'omugaa tata tata kata abadde akwagala aliwayo n'agamba genda omugambe sikola ki siriiyo gwe n'oddayo n'omugaa muzeeyi taliiyo yagenze mu kibuga ye n'agenda sigumusa ebiri kati nze kambuze mwogera nnyo ku by'obugagga by'obugagga. Muzeeyi yaleka byabugagga kimwe byemumanyi byesaawa zino byemukaayanira byemugamba nti natlistinga mubigabanako byeyaleka gwekiki kyomanyi ebyobugagga byetuyinako obukakafu ddala ddala waliwo bino ebyekyengera waliwo lodges waliwo ebbaala ne restaurant yes tubirina ati nze njagala birabako tubirina nga saagala kubanira kintu kye sitamanyi obirakunkwalayo kati waliwo n'ebyemitalamaliya ebyemitalamaliya buli wobyogerako omwami yeyali yeeyita mukwano gwa kitaffe akugamba gwe ojja kufa agamba gwe nja kuta nga webiri wano webiri n'eri emitalamaliya bbaala lodges ne restaurant kati wano bino bino ebiri wano saawa zino ani abiddukanya omukyala saawa eno waliwo omukyala gwa muganda wa taata wafuye taata wafugwe beeyagala wali muganda wa kitaffe ono gwe beeyagala muganda amuddako gwe baleese mbu kati atebereka maneja bwe mugendawo tebabakuba tebabagaana tebabagamba tino lwaki mulinnye wano tebabaasikaalijasi bakuteekako obuteesimbega tebagaana kuyingira okubisa oyitamu bwoti anti webanalaba nga tukuba ebifaananyi tewali ki tebayinza tukuba tebasobola tukuba nga bo kozi nga bakanyama webali nga babafunirawaliwo bakanyamako bantu basinga baagenda naye nga tusobola okugenda n'ogenda n'obiraba n'obikuba ebifaananyi kati nze nekirala kyembuuza omukazi oyo mu kwogera yayogera n'agamba nti baaba wa sente nti buli mwana wano yasayininga dda sente n'agenda abali ebwerooka batanabasayininga sente kiki kyomumanyi ku sente ezo kuna miliyoni tano tano okolaa buli muntu ali awo n'asayininga n'azitwala abali ebweru be batanafuna sente zaabwe kuba famiry yatuula neeraba nga beetaaga okusitula ekyokutuwa sente ezo zaagamba miliyoni etaano baazi muganda wange omukulu baamuwa muganda wange baali baamubba sente n'abagamba njagala sente nsasula amabanja naye amabanja gakola ki gantwala bagenda kunkwata bansibe kuba twali tulwanana fe osasulako ku mabanja ago naye gaali mangi kuba muganda wange we yali ayiga emmotoka yatomezako ku mmotoka ya mukwano gwe ate ne batomereramu emmotoka endala so baali baagala sente nnyingi ne bagamba nti bagenda kukola ki muwa sente mu kusooka baali batugamba mbu bagenda tuwa sente zaffe mbu tuve ewaka bagenda tuwa ffe ng'abamaama omu ffe abava mu ndeemu mbu ffe abasinga oleeta wali akajagalalo ffe abasinga okukola kiso bagenda tuwaako omugabo gwaffe ntubagamba ekyo tekisoboka mwenna mpozi nga baba wa mwenna mukole ki mwe abantu abakulu abakuze nammwe muve wano maka ga kitaffe
So ne bakkiriza n'okukkiriza nti bagenda tuwa nabo babawe bakoleki batambule baveewo ne tukkiriza. Naye mu kukkiriza tuwa sente nze bampaako na sente zaali za bitundu n'oli baamuwa nga bazisasula n'abamubanja. Ye yazisayini nga naye teyazikwata nako. Kakati gwe bali bakwaza ki ono bali bamwaza mubanja gwe bali bakwaza ki? Nze bampa sente mbunfune entandikwa nfune kyenkola mbaviire ewaka okuggyako we mba nkomyewo mpozi nga njagala kunsiba. Nze nasooka ne nzigaana naye oluvannyuma ne bangamba mbuno nkwate sente ebiki tugende. N'okwata sente z'entandikwa? Ne nkwata sente z'entandikwa. Watandika entandikwa? Ne sente mbutuufu simanyi kikyazirimu kuba sente na bazimpa obukadde butaano. Ne nzireeta we zaasula wennyininyini nga mu nnyumba nsulamu bw'omu okeera ku makya obukadde obutaano bwali obukadde buna n'ekitundu ng'ataano tegaliiko. So sente zajja zibula bwe zityo nange simanyi. Eyo teyali ntandikwa kubanga nago gaali maanyi ga taata waffe. Nabo baafuna sente. Nabo baafuna sente. Nakati bakyafuna. Wewe twasayininga ziri nabo baakola ki? Nabo bafunda. Baasayininga sente. Nti nze wensayininga miliyoni 5 ne maama asayininze miliyoni 5 n'omukulu oli asayininze miliyoni 5 fenna nga we twali okuggyako abaana abaki? Abato. Naye nga buli omu yafuna ki? Kati sasa kyenjagala okubuuza. Muli famire ngazi. Abaana abava munda ya nyammwe. Ya mama yoka boka boka be bali mukubona abo be banyigirizibwa be bayine ebizibu be banyigirizibwa gwakola matogere na maso gwafi lwaki katiza echo to katitogera sasa ku bintu byogabana bintu bya muzigenzi naye mba muwangambye nno baba siranya temukola temukola biki temukola biki kijja kitya mbade mama ono yabasiranya nga amazo kujja mama ono mloza amazembe yake meka mbuvumba nze yajja ndi yajja makago nga ze nne miaka 10 n'ebiti Chegeza jongoli uguni ya aludeo. Yes, kati netaniko kukola nenkola ne mbadde nga kulanga ne kitange nange nga na business zange zikola che. Ezile bali. Ezitambula. Kakati wakati mu mbere yokubanga nalinga kula ne kitange. Wabanga we mbere anti muntu yaita kubanze nakwatanga sende za mze izo naze nabanga nazo. Kakati wenali mu duka nze nakunganya nga sende za business za mze izo neranga nze mbenda nazo banga lyonna. Ila mzee nga jena gama anti mpako sente wezi. At the end of the day na jena kubalansinga. Wewa balansinga. Mbuzi za chiche chila gano mama ya wa siranya. Chila gano mbuzi siranya. Chiche nagambie ko. Mbade nchako. Nti nalimu nyumba na ingile nyumba na agamba. Nti chobo ya sija kwa wakola chi. Loga. Mbade nchako. Eche chintu chokachi kujira yo kula ganti. Ya siranya okuita mkuloga. Nawe vyaji ya kuwe marega yonna. Kwa nari nga achari mu wakati mbiznesi za mzei wangazamu kwa atiye simbi. Mchalo ono, tuwa ine doka na inge marega mzei wakulashi. Chechali nga kugamba jetu asula nga. O chechali nga chisenge chena fawana. Kakati nga, buwe tu kugala honi tugeenda. Mchalo kumbe yali ya funamu ikisumbuzo nga jena gulo na akulashi. Natula ku sente nga fetuka maye bintu biba sente ibi bintu biba sente mzee nawe nchunya nnyo ngaga mbuga mzee banga limaze nga nkola na uda kitufu nawe inzo ku kizanti nzi ba sente shabam kati mzee iwa ngali anze mbere nyumba kati wategero tena mchara yali ya basse mzee ya kati ngujia mzee yali ya ngana tuita mbumpi mukumanya ati mukumanya ati kati nze nali yobude mu nyumba olonga nsoira mu nyumba yakali na mzee yali anze mbide Ngoredo. Sasa leo kuzimbida kalina? Ya hiyo. Yazimba kalina na mpa ako free wa gulunga kuembe. Ga hiyo. Nga yange yajimpa mugulamu. Okato chaji ina. Na kati we edi bomusika yajiwambi okati mwasula. Kwanze we nava nga mfunya obunanyizi kwa mzee ne mugama mzee. Nyumba yange ejiro ejiro funa tunacho ojiko esa kwa kati kemfunya obunanyizi so kwa sida. Mzee inakuwa. Uliza mzee inakuwa. Ata na wakama mzee kati mfumu vude wa mbili obunanyizi wafuna chitu choko leo mbili ya hii nafuna obunanyizi minafuna obunanyizi wajuka lusa wasiza kulunjia hati nga nalimu hati ya bayi iyo wajitu yes. Wakama mzee e juu ya ngenu wachiri mpa mzee toka kwa la chino wakama mzee yanga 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 mzee yan
Yangu business. Naji kula mwe room. Na yana jifula room unge ya loji. Mwishitegede. Kakati yo mkuwa mzee ya mwakula ke obuandike. Tino mzee inga waya kuwa mwakula. Mwakula obuandike na yesi nense chimanyi nchini nyumbe vaji. Mpana wakende wa chairman. Ante iti ya ita chairman na mgama. Yes ya wakama nchini nyumbe. Nonzi bido mwana wange nyumba. Na hii wadetu wali uwandike na yaa wantu kwa kuzimbi de nyumba uwa kuwande fule ya wakulu sinaba chitegira wakulu njia mwa fule ya wakulu ya jizimba papa silinga agambe nyumba ya nyimbe no njizimbi de mutawani wange nyumba ya jizimbi na hali chembuza mkuzimbira sentezo neza avanga mbazi kuwa izumi ya zipa nga izumunga asile kamuze inagamba njagala kukuli ya mu ya ngamba jaya kukuli ya mutaka katimbuza Gwe kusani zona zeba hako wa sewatele kanga kumzei ya kweza kwa mnyumbe. Ye nkane ito mneni? Rumu emu naenga nini? Nyumba. Rumu emu nga nini? Yes. Andika kukalina. Andika flu. Wansi ya kwa. Ako wansi ya kateka mwala kwa zile. Etake alikuwa ya kuzimbira. Ka flu kukalina. Kia kuzimbira nyumba. Flu kukalina. Nga pola we no na yongereza kuna gamba wagulu wano. Kuzimbi domu mutamani wangi. Sibwa chini? Chini. Kakati sawa sinani ya berao? Sawa ino. Yadade chakula mbia business. Nesende zari zili wa mzee zari ngampa. Nasichate funa. Vango wanuwaga mbo inovu wandike wayo. Chibichi. Kakati nakenzo uli anti hatuwa msika nyumba ya chiko zechi. Yeje design. Katuwa msika ya berao wa? Mwasula. Kati mwe sawa ino yeje design mbo mwasula. Mweo rumu. Kwanza mzee yankole yaka ya kusendeze na ina ya nyongereza hako na mkuli yaka Mmusika inga na hake miaka iye kati Ali miaka Ye ya wasa Ali miaka nga Ali miaka nga Ali miaka ya wasa Iye Ya wasa Masini ya 6 ne ya wasa vina vubuka Kakati mwoyo mvubuka Jesse bwaki abale mate ne mwene mutijirida ne mwene ne mwene ne mwene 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 Kakati baba yako la wakolea mumateka. Kambuza wako la mateka. Omsika ina Muganda. Kansala we kawente. Oyo mchaba mwita kuagala enjo. So ya singano teka wabu vuyo e wakao. Kubanga ze ne Muganda ange cheyaga. Kwa enjo kansala we kawente. Kawente chi. Simanyo basa utuwa. Kwa mba mjambu suite mama. Mjambu no nyako. Na ye. Kwa mchala kwa no nyako kansala we kawente. Ani? Mjala wanupu. Wanupu. Njagamba wanupu hawe zingo kwa gara. Njagamba gundi mkwano mwana ula kuwata chari ya segirinya. Hali njagamba gundi. Aha, njagamba segirinya mfuna. Wukubi ya mkulu segirinya mfuna we. Njagamba enjo. Unaenja kubira. At least njagenda wa bashi. Na ye kati olaba. Njamufu. Ono che ya gambie. Mamu itali mkansalo we. Kwa gara enjo. Na ye ono cheyagambye konti noyo mlenzi ayinza okuba naye nga tumunenya naye nga muloge. Oyo omwana tandabikira kubanga muloge. Ebintu byonna byakola naye kenyini yeyongerezaako ebibye. Naye yajja ne mission yakola ki? Atumiddwa okuva ewannyina. Aha, sina kutumwa kuva wannyina kuba ffenna bagamba tujja wa mama waffe naffe. Ffe okulwanirira wali tetulwanirira onti nno lwa mama waffe. Naye kenyini ayinza okubanga yajja akola ki? Ayina kyayagala. So tetujja kugamba nti mama ye yakola ki? Yamutuma. So n'ekyo ekyayogeddwa muganda wange ono. Ekyo ekyokugamba nti nno muloge tewali mwana gwe. Tewali mwana wali oyo mwana talina bintu byakolanga byakumuloga. Ebintu byabikolanga naye kenyini yetegereranga akitegeera kyakola. Kuba naye kenyini. Si mulundi gumu nga bangamba yabikulako peva nga ayina ebintu byasimba. Okitegeera. Waliwo awo tulina abantu abatubuulira. Era buli we bamuzuula nga ayina kyakugamba abakozi baawo tasukka tabeerawo nnaku bbiri. Nkugambye bagobye abaana okuva ne woba wesesa naffe. Era omukozi omuyitako n'asirika n'akuleka kuba ne mu kamera. Naye byo bwe bakolera mu kamera footage bamuggyawo ko. Buli kimu bakisimula. Abantu babijja mu lwasa mu nnamwe temuyina access ku kamera. Bati ani nga ate temuyina access ku kamera ezo. Temusobola kuyingira kola wa cheki kamera bye kya kubiza kutti. Basi jamu kuba waliwo lumu ekyatuukawo nze nga
bagambi njagala tandika kolera wano kati jaja wango yo auditor na ngamba jango tandika kolera mu office nga assistant manager bwonaja nemba saba nebitawo ne babigula ne tandika kolera mu office najitula mwe nakwezi ne batugama tuino okulima ne tumemba bansi na buzibu ne tutanko gena mnime ne tulima wiki na matukungula kasoli tata gwe yali akozeki alese mu nimiro nayo koma wonga tumazo kungula kasoli bano ne bangamba jaja abatwale sente ze dwaliro bazisaininga ne mu kitabo kyo siwo like omuntu arwadde bichi obaba oli ayagala sente zabino so basoke basaininge mu kitabo kyo de basaininge ne mu kyoli ekibereri ekye kusifu naye ne bitabo ebye kusifu wetu abasaba na accountability nga tulaba sente mutwalo bukadde buna mukaga munimiro ne tubagamba banaye sente tugenda tuko okuzaya abana ku masomero nga tewali sente so ebitabo ebyo byabula buli kimu kyabula kyomanyi nti no kyenzoleta obuzalwaleero biki byemuyinako mpozi natera okumaliza njagala tugenda ko wali njagala mpabuuza biki byemuyinako access biki byemutalinako access azeni ku business biki bintu byatata kibi ogamba wano batukiriza ne tukikwatako kino tetu kikwatako kati oi muku access je tulina kuita mbuyisi osobolo ita mbuyisi ndambana olambula osobolo genda no ita mbuyisi we bati ku business ya tata omakaga kitao naye nti no genda kola obachi ne wo chama kwa buyingizi muwe bati mu muru ezade ziva mu business ya tata muzifuna ko nedda nze sizifuna ko ani azifuna simanyi obaba ganda bazifuna ko naye nze sizifuna ko sente ngenda okubikula ku kitabo nakisangana ku meza by ndoza bali bakyera bidde bino be babuguta nanti wali wazze ne bajja bakutambulireko kati atenze nayite eri bwe batemanju ne nyingira mu gate naye nga bawulidde nti nakibula akozeki azze emiryango okubikula mu kitabo nga ndaba mbu Mike aine mitwala abiri bamuwadde mitwala abiri mbunze bampadde mitwala asatu bali ba 4G so mama wange bamuweleze mitwalo 10 mwe 13 ne kubira mama wange ne mubuza mama afunye ko ku sente nga njagala manye kubanze okwesanga ke mitwala asatu atenga wafuna nga sirina wadde ne sente nga sifunangako nze mbaddewo wano ngo nga tewalya nyamba ekisookera ddala nze nali mufumba emabegako naye omwami n'agenda omwami yagenda ebweru ne mugenda ebweru ne tuluzinga contacts nabo kati anti yagenda nafuna ebizibu simanyi oba nafa n'okufa naye simanyi yafa nze simanyi anti kati tetuddanga mu kuwuliziganya essimu ze zaavaako abenganda nabo tebamanyi kiki mukwatako nafe tuli eno musaala naye kati ogenda yokerye bano olaba nazaala obani basezaala bani oba tolina bomanyi mamnyi baganda be bonna njogera nabo naye nabo kenyini nyini bakyebuuza omwana yabulirawo oba yagendanga ye kino omuse kino kati yagenda mu nsi ki yagamba atuukira Dubai yagenda mu nsi ki simanyi sijja kulimba kati mwali bafumbo kumala bangaki mwaka gundi miezi mukaga wote mwali wafumbo nanga ati twali tutandika sibula munna wali mtemunazana kuzala wali yali boyfriend yakudukako aenda nokubanga ali eri ekamwocha da yagenda nakuba n'ebifana nyinga atuse ebweru ati nabikuru nakomawo naye mwacha tingana ku namba ye Uganda si yeye aizo kupanga yakomawo yakwekweka awo simanyi munaye kakati kambuze bulachi tofuna musajja mulana n'ofumbirwa nange njagala naye buli munaye nze sasokera kwoyo ati musajja naye bwe nafuna omusajja musajja ate kati ngeri eri kuteka mere omusajja aba ayagala mwana naye kati nze omwana yagana kutozaala
No, Omuchala yagenda ne famile ye ne bagenda basalira ku malalo ga tata wange nako kali kalombolombo kalumbe wadde tetumanyi nnyo bintu bya byabuwanga bwaffe basalira penko ku malalo ga muzeyi bwamanyocha banku bile simu abakolayo ne bagamba nti owaye bacha wabagamba munkwatira ku ka video bamunkubira bifana nyo basalira omuchala ade muntu yankubira
umuntu yankubye kwa abantu abakozi bonanze benali ko atagana nababo mucyaro abagoba ne bateka yabawe kakati mubbo wayo go basigaza yagamba kubali abakadde kubaye yali yapangisa kucyaro ko katoli na mugama tuwaye bano bazze ne bakole mikole wechi ne bwe kumaro gwa gumbaga yes kakati oli chava ankubire simu ngali noyo na ngambo wayo manye kiriwo nti nyazala amini nti jajjao amini mama wo ne mama we bazze wano bene bade bakola wano kuki kumaro gashita mu singa kirala singa simu yange baddewo mulimo obujulizi bwo bwa mama afo muto kusaidi teri wo wano ya gwa wansi elimo obujulizi na bwana elimo audio mama afali Dubai baina group mukutege ko lumbe lwa tata wa fenaba gamba kuchoina chonna nga cha bizi nyo kitabo chisindikira Naba gamba nti banna ya bana abo oyo muganda afa bavumaganya naye muganda waffe alina mukuzimba abba sente za bana nga bwali mukuzimbe wa ewalala atenga avumaganya bana abana mu kikaki abwe lwaki abana muba namwe mubafukidde ekizibu ku bintu bya kitabo wali we babazala we bamanyi muina ye walala je babazala mwe mumanyi nti no muna abagoba wali mugenda basindike walale eri nga bibabuuza mu audio nasindika audio nagamba Vicky nabagamba nziba n'abantu mbagambye ekituufu bakirabe nga kituufu nze sigenda kudda kusaidia muganda wange nga ate ndaba atulugunya bali abaana nga ate abo abaana abadde na bonna bonna baganda b'oyo omukyala tubadde nabo tukuze nabo kuba waliwo abalala bali tebabeera nga tebalina mirimu naye nga bajjeewo tata waffe n'abaaniza n'abawa emirimu ne bakola nga gwako wane wegoba ne oba tokoze nga yagula emmere n'akuwa n'omusaala okay program zula mazima tusipa tukomawo naye tukomawo ekisinga obukulu kyakulaba nti n'abantu bano bafuna obwenkanya ate ekisinga obukulu ekirala kwe kulaba nti nno bwe banga balina ebyabakolebwako bibavaako saagala ku blackmailinga mukyala mbuyaya bikola nga sinaba finding out naye bwe kizuula mbuyaya bikola buli kye yakola kyonna kigenda kumuddira naye bwe kiba nga si ye yabikola era ye yabikola kigenda kumuddira because ku nsi kuno teri yandisaanidde kuloga munne ate abeere bulungi ekyemmaali kyo abaana bano balina ofunako omutemu agwa bwabanga tebaagala kugabana at least emmaali ebeerewo bo batuule nga famire bakkaanye nti no kino kyekituufu kyetuba tukola era bonabona nga famire batambulira awo kyebanaaba bakkaanyiza ne babakkaanya nti noobananga ebintu byonna byonna tubiwadde omukyala ekyo si kiinaamu buzibu kasita banaaba batudde ne bakkaanya nabo ne babeera gye bali ng'omutima gutebenkefu nti no ennyumba ya taata eri twakkaanya ebeere bwetyo okusinga okubeera nga babundabunda ate nga ebintu bya taata buli omuntu yenna agamba abo abaana kale taata abwe yali mugagga oyo omwana kale balabe bwe bafaanana bali mu kupoota naye taata abwe yali mugagga ekyo kyetagenda kukkiriza otherwise tugenda kuyitako wali emaali yabwe namwe mugirabeko baleme kwogera bwogezi bwenjiza okulowooza nti nno bye boogera tebabimanyi otherwise nkyaluma lukakande niye naganyidde okweyanjula I'm going to go to the camera.
The place is big. Gani?
akugema kagomu gagaba nange gebali sawa abana naye tugenda ku making sure nga bwe nkugambye no tugenda kubalwanirira tubenga bakomyawo ebintu byabwe so tovako charuma kakandi ya tugenda kubalwanirira tubenga bakomyawo ebintu byabwe mteso ko ya hatin so kitita wanga tugo I don't know. I want to have 360. I Because. I'm going to go to the house. Okola skati singa bali eri singa bali mbayimiza bikazi mu loji omwa bavubuka neka te bachaina nazingiza bikazi mu loji so I think abana bana badeserving mu ngeri yonna they deserve ku bintu bya tata wabo they deserve obwenkanya obanza bawado bani abo this kid will have obwenkanya umaruka kande cyari umaruka program zura mazima as we go. Let's go.